comfortable here. It is the final channel of being the no. Church leaders. Enji wazaga nyo kubuka era kati yemboze tambula. Buli omwagamba kabonero chikano akaganya enjibu okubuka. Naffe enjibu okubuka. Zatwe unyisiza. Enji wabazi kasuse mubanga nezirandinga nezigamba. Buli omwali mukunonya enji wazubaka chiwe wabadde zisindika. Enji wazabadde zisindika obaka chi. Obaka wenjiwa. Banji buli omu abulabye mungeri ye. Neka video okalabye akenjibwa nga banadini batunula ebintu bye batategeera bagamba bannayi. Kiki kino ye Uganda nga yajjirwa omulundi guno. Uganda omulundi guno enzige zajja. Uganda omulundi guno amataba ne gajja. Uganda omulundi guno enjibwa ziganya okubuuka. Ebintu nno bitabuse. Ebintu bitabuse bitabukidde ddala. Banadini boogera bino, bali boogera biri, bali tulongezeeyo okulonda. Bali balangira President Museveni kwegamba ebintu byonna bitutabuseeko essaawa eno. Enjibwa zaganya okubuuka. Enjibwa zaganya okubuuka. Gwe ali ku final channel mbuulira olowooza lwaki enjibwa zaganya okubuuka. Why do you think enjibwa zino zaganya okubuuka? Ekyo ekintu nno kisobola okuba nga kirina obubaka obw'amaanyi ennyo kye businsindika naye nga ffe tubitunuulidde nga ebintu bya bulijjo. Sebe enjibwa we ziganira okubuuka. Sikirabangako okwata ekinyonyi n'okikasuka mu bbanga. Ne babeera nga bagambye nti enjibwa eganya okubuuka. Banadini baba akatambi nga bateereddewo. Babayita Uganda Joint Christian Council. Bakasusa enjibwa mu bbanga. Ne zigaana okubuuka. Enjibwa nno ekola ng'akabonero akalaga eddembe. Peace be with you. Era tewali enjibwa eyali ekasukiddwa mu nsi n'egaana kubuuka okuggyako zino ennya. Ate zonna ne zigaana. Enjibwa zaabadde ndwadde. Enjibwa zaabadde zikooye nga misa yaluddewo. Enjibwa babadde bazisibye obuwawaatiro tetwakitegedde. Gwali ku final channel osobola okunyinyonnyola lwaki olowooza enjibwa zaaganye okubuuka. Nawe n'ompa endowoozayo. Ne mawulire amalala nga tweyongerayo. Kiraga Shumba avuddeyo n'ateekayo tweet. Tweet nno eba ku Twitter. Twitter kwe kutera okubeera olutalo lw'ebigambo. Mabegakao Bobi Wine ne General Muhoozi babadde bawaisinganya biwanvu nnyo ne Joel Ssennyonyi. Kiraga Shumba avuddeyo n'agamba Museveni you keep telling us that you are in our future. Naye all we hear is you talking about 1986 nga ffe twabali tetunalaba na kuzaalibwa. Mu 1986 twali tetunaba kuzaalibwa naye buli president lwajja okwogera atubuulira 1986. Wati tatubuulira ku bintu byakoze the last 35 years tulabo batumwongera emyaka gine etaano. President Museveni ku mulundi guno n'addamu n'agamba oh my muzukulu oba politics is not a marathon. Oba politics is not a kizeemu atya. Politics is not a sprint but it's a marathon. So aba akunnyonnyola ebintu bingi. Simanyi gwe ndowoozayo. Kiraga Shumba ono kikyo mulowoozaako okubeera nga atuuse okubuuza ebibuuzo ebiyinza okuba nga bikalubakalubamukko ebibuuzo bikalubamu naye nga byebyo ebibuuzo bye. Twitter tweets zizo zisome olabe olowooza Kiraga Shumba tiyabuuziza pulezidenti kituufu oba ng'olina engeri gy'obitegeeramu ffe gye tutanaba kubitegeeramu. Osobola okulaba awo n'ombuulira gwe endowoozaayo ku Kiraga Shumba. Story ziri bbiri. Kiraga Shumba okubuuza President Museveni n'amuddamu ku Twitter n'okubeera nga enjibwa zaaganya okubuuka. I want your opinion on those two stories. Commenting, sharing, subscribing w'obeera nga oli mupyano ku final channel. Ne neeyongera okwebaza abantu mwenna abacommenting, abasubscribing, abasharing. Ne mbeebaza nti nno tuli 10,000 era tukyabanjiza ddala awaadi yaffe. Essaawa yonna ndowooza ejja kuba ejja. Gwewe nawe naka video gwe yagala okansindikira wano ku final channel ekintu kyangu nnyo. Genda ku the final channel Facebook ogende ku about ojeke namba eriko 0705880752 enamba eyo kw'obosindika ka video ko nja kuba nkateekayo wano ku mukutu gwa final channel. We naba afunye obudde ngamba kuba mulaga naye kati kambirekaawo tulabewe kitambula. Mbalamusiza mwenna mikwano gyange. Yenze Kyagulanyi Ssentamu Robert abangi gwe bamanyi nga Bobi Wine omubaka wa Kyaddondo East era
esimbyewo okuba president wa Uganda ngakiikirira ekibiina kya National Unity Platform. Njagala obako nga mwenna abannayuganda bannange naddala abavubuka muveeyo mu bungi mulonde mujje tulonde mu ddembe era tukuume akalulu kaffe mu ddembe. Mwenna mwenna mbakunga mwambale masiki muveeyo bangi n'abatasobola kujja kulonda mubakwatirire basobole okujja balonde bakuba akalulu kaabwe mu ddembe ate mubeereyo mu kakuume mu ddembe. Mwebale nnyo mwebalire ddala Katonda abampeera omukisa. Yawe nkugambira nti kuume ddembe. We naba n'obudde nga mbakuba mukoneraga. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. We nawe yola, zinjola yola. Tula kungoma njisabola abampa gira banyumirwa choka na bazala wamba sidula nzesu palu balola abalala na bafulula bavuga bibaluwa baneta nira chibaluma serena mavonya nkuba byange nze sigegenya owenugu bifa hankulia wanga konya atampa gira nze bwengula gweneka waini onywa atewe buzi batulia tunywa tuba mkusasanya. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. We nawe yola, zinjola yola. Zikuwa njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala na sokela katwe nze na chikuwa na koze samutwe. Gai njoga, joga joga huu. Kashi njola, njola yola huu huu. Emoto kanyola bafani dise kayola. Rhyme ndunda atali na majasi wola huu. Abamanyi bapa kurediti anako pagwe kola editi. Angoba soko fune pamiti Uganda hip hop kuteke kubajeti. Obaweza waleti, osasulofu ne maketi. Ulikusidi okuba kaseti, abamba gira mbamwero sisa keti. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. We nawe yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Obone nambole sente zione mbenga brand white inga masa bossi leti ngarangezi white pate zenkuba mama fina nga yenzaga mama ulide gagandawa awa wakizi njoleva njinga wako biwa ini cricket obo nga njikuwa ne grovi dene ye unya sibi itinzi some nga edikeza ntia. Camila chiola, bebe kulwa chiola, mama fina chiola, brown white chiola, Juma Seika chiola, Donizela chiola, Richie Gange chiola, said that bro, don't you just chiola na chi? Yeah. Andi, navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, never kolonya the sida mchalo, no. Don't say susa ODD, yon sabe vida lambikuwa. Yes, mobile banes ya taxi, siri na tamu zebikere. Sile queen ne wange doja, doja. Zokuda mchalo na gana, gana. Engeri jo meketa sende, onon kube chituli munsawo. Okira kempoza, bulichenko lo yaka lo musolo. Rachi, wafunye na malala, matani na sende dadia donati. Wati sapo ngovieko, Facebook kuto yaka lambeko. Yoka wenku wako, kumako bato yaka landieko.
olemuze bonyo tokola na yo yakalori enyo yakola zimenya nyo okuweze chikumi nduya na nyo ogutete igwayero gota vamo bogwata manyo sile queen olimba nyo nimbite mya konkura binyo mubutufu gukoye kumingiri sana yonduse kuma mwambu girali da mchalo na yembuse na vayo mchalo yes the sida mchalo no Navajo Muchalo, Nebo Colocano, Sita Muchalo. No, don't Susa ODT, Yonsa Bevida Lambicua. Yes, Mobile Roman is a taxi, Sirina Tambus, every get it. Wabulan Davie, Davie, Sile Queen is on Damien. Yo, on Sasuza Bulichi, Monsa Susa TV, on Sasuza Yakana Mazi. On a de la Nakusa Susa Bulamu, et Chinto Chongati Bulamu. On a fait non Molala Achivemu, Gotito Chivemu. Chivemu, Chivemu. Bagam Batolina Waka. Otyusa tyuse miaka Sile kwino limuka Neva kubendulu kwe totere muka Mutimo gumyenyo Irankulaba tochamfako Otade molu seko nyunyu Ntanko genzi gwewo Katitusulira na maruma Maruma Havana cheche chivaruma Maruma Neboda mbuka chivaruwa Mubakwe Echoto chikuruma Nekezo kameza mwana Chokobo za kuduka batu wanja Mwana Ujakala kunzi za mchalo kwe Navayo mchalo Yes, the Sida Muchalo. No, Navajo Muchalo. Never Colombian, the Sida Muchalo. No, Don Sasuza ODT, Yonsa Bevida Lambicua. Yes, Mobile Roman is a taxi, Sirina Tambus, every get it. Sile Queen Wange Doja, Doja, Sokuda Muchalo Nagana, Nagana, Engeri Jomeketa Sende, Onon Kube Chituli Munsawo, Okira Kempoza, Bulichenko Lo Yagalo Musolo, Rachi, Wafunye na Malala, Batani na Sende Tadia Donati, WhatsApp Ongo Vieko, Facebook Kuto Yagala Mbeko, Yoka Wenkuwako, Kumakobato Yagala Ndieko, Olimuzibu Nyo, Tukola na Yo Yagalori Nyo, Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi nduya nanyo Ogutete igwayero, gota vamo go gwanda manyo Sile kwini olimba nyo, nimbide mia kunkula vinyo Mubutufu gukoye, kumingiri zana yonduse Kuma mwambu girali da mchalo, na yembuse Navajo mchalo, yes, the sida mchalo, no Navajo mchalo, nebo kolokano, sida mchalo, no Donsa Susa ODT, Yonsa Bevida Lambicua Yes, Mobile Roman is a taxi, Sirina Tambus, every get it. Zanelo Nkulukuta, Zemo Kofu Malin Kalamata, Kanombaida we send down to see a Yakakoze, Nake Kolende, Oditi.